bano twaba tunakuteesa oba kumumunyala twaba tuna kwekkusaboka kugejjesa mbuto zaabwe oba kutuusaayo ebiruma abantu abaabalonda twaba tuna kubba ssente z'amiwamusolo kubanga babasasula omwezi oba omusaala oba twaba tuma okukiikirira abantu abantu bali basobole okuganyulwamu bano be babaka abatalina kigambo nakimu kyebavaamu wadde okukolola asookera ddala ku lisiti bamuyita Semeewo Nsubuga Mawanda akiikirira b'e Kassanda Sara Babire Kityo omuvubuka akiikirira aba Buganda Paulo Musoke Sebulime Njeru Munisipalite Judith Babirye akiikirira bakazi Ebuyikwe Aida Nantaba yakiikirira abakazi e Kayunga Sise Namuju yakiikirira abakazi Berwengo Lydia Mirembe yakiikirira abakazi b'e Butambala Amos Mandela yakiikirira ab'e Buyamba era Kayi Peace Kusansira Kanyesije yakiikirira abakazi ab'e Mukono Abudu Kitatta yakiikirira Bukoto West Ronald Kibuule yakiikirira Mukono North Caroline Birungi Nanyondo akiikirira Kyamuswa Dennis Galabuzi oyo akiikirira Busiro North Kato Lubwama akiikirira Berubaga South Abo Bukedde be yafulumya ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2018 olunaku lwali lwa Sande nga be babaka abatalina kigambo nakimu kyebavaamu wadde okukolola era nga bw'obawunzika ng'obawunzikidde mu paliyamenti okuddako minyira gyokka nga gye giyinza okuyiika naye tebalina kigambo nakimu kyebafulumya nga bali mu paliyamenti kati gwe weebuuze omubaka wo wamusindika kuteesa oba wamusindika kusirika omubaka wo lwaki afulumira mu babaka abasinze okukola obubi ennyo ng'ate gwe wamusindika akutuusizeeyo ebikuluma asinze okuteesa mu babaka bonna kakyanga paliyamenti ey'ekkumi erondebwa bamuyita Sewungu Joseph akiikirira abantu b'e Kalungu West era ye mu paliyamenti yakateesa emirundi 62 ye MP akyasinze okuteesa bwetuyinza okuyita super MP akiikirira bantu b'e Kalungu West ye Sewungu Joseph owookubiri ye Ibrahim Semuju Nganda akiikirira bantu b'e Kira Municipality bano no b'ensoma beba bayita ba super the super 20 okusinzira ku buli muntu emirundi gyazze ateesa Ibrahim Semuju Nganda akiikirira abantu b'e Kira Municipality ye yakateesa emirundi 52 times Ameria Kyambadde ani oyo akiikirira b'e Mawokota North ye yakateesa emirundi 42 Ruth Nankabirwa mukyala akiikirira ab'e Kiboga ye yakateesa emirundi 41 Amos Lugoloobi ye akiikirira abantu b'Entenjeru North yakateesa emirundi 39 Theodore Ssekikubo akiikirira abantu ba Lwemiyaga naye yakateesa emirundi 39 James Kakooza akiikirira abantu b'e Kabula ye yakateesa emirundi 38 Moses Kasibante akiikirira b'e Rubaga North yakateesa emirundi 34 Muyanja Ssenyonga ono MP nno mupya akiikirira b'e Mukono South ateesezza emirundi 24 Alan Ssewanyana akiikirira ab'e Makindye West ateesezza emirundi 22 abo beba MPs 10 b
bebaita ba super 10 kakati kuwebuze bosi ngokulira ku radio kwe bali ku listi twabasindika kutesiza ku radio twabasindika kutesiza ku ma TV obatu abasindika mu parliament kutesa abantu bonna betulira abayogera ku radio tebali mu the best 10 people kambadde mu listi eya abantu 10 abasinze okutesa asokera ddala bamuyita Ssemungu Joseph owe Kalungu West ya sinzo okutesa emirundi nkaga mu ebiri naddirirwa Ibrahim Ssemujju Nganda atesezza emirundi 5 mu ebiri naddirirwa Mama Amelia Kyambadde Ani akiikirira Mawokota North naddirirwa Ruth Nankabirwa yakiikirira abakyala b'ekibuga naddirirwa Amos Lugoloobi akiikira abantu b'Entenjeru North emirundi 39 naddirirwa Theodore Ssekikubo oyo akiikira b'Emiyaga emirundi naye 39 naddirirwa James Kakooza akiikira b'Ekabula emirundi 38 gyeyakateesa naddirirwa Moses Kasibante oyo akiikira Lubaga North emirundi 39 namba 9 Muyanja Ssenyonga akiikira b'Emukono South emirundi 24 namba 10 Alan Ssewanyana akiikira Makindye West atesezza emirundi 22 22 times those are the super MPs okusinzira ku lupapula lwa Bukedde kati awutugamba abafunye first grade bebo abalala 10 beralitidde mu third grade kwegamba abateeseza teesezzaayo akatonotono kwegamba nga babadde mu parliament bo tebasirise tebabadde tebamumunyadde baira ke basuddeyo John Crisesto Muyingo ono akiikira abantu be baamunaanika ateeseza emirundi 21 Florence Namayanja akiikirira Bukoto East naye ateeseza emirundi 21 Ronnie David Mutebi Buyikwe South atesezza emirundi 20 Medad Segona Busiro East emirundi 19 gyatesezza Muwanga Kivumbi akiikira abantu be Butambala yatesezza emirundi 20 Muhammad Nsereko Kampala Central atesezza emirundi 18 Juliet Subi Kinyamatama mukyala akiikira Beerakayi atesezza emirundi 18 Matthias Mpuuga Nsamba Masaka Municipality atesezza emirundi 15 Patrick Nsamba Kassanda North atesezza emirundi 14 Anne Maria Nankabirwa atesezza emirundi 14 oyo ye mukyala akiikirira abantu b'Ekyankwanzi dwaki abantu bonna abasinga okwogera ku maleediyo mu bantu be bayita ba super abateesa lwaki tebaliimu kyokka abasajja abantu be tutawulira nnyo b'abakyala ku maradios be basinze okuteesa bali abantu 16 abatalina kigambo kye bavaamu baanona ki mu paliyamenti era babasasulira ky'omusaala ebigambo bino si byange nange ensomye bisome mu Bukedde ababukedde mwebale okutuleeteranga ensonga nga zino bino bye twagala tumanye nti omuntu byayogera ku radio byayogera ne mu parliament.